Gagamenti gwanga la Israeli onakule gulwa debaruwa na kunsaru mchitundu che gwanga ilia Lebanon nabo abajase wa Israeli musanvu temavu de umudu anyo bafide mkulenagane okabado kwa manyi okabado kugenda masu okuangaro kutambula bangamendi okulenagana kunu kwa abade mkaro kebaita Alta Al-Shabu kwa abade ne noko anagono kukumiru kwa abade mkabuka bakaita Ramia Ramia auliza kabuga kali kunsaru walo kebaita Ramia ne Alta Al-Shabu wa madensi itane ya manyi mkua nagwa na kato kena masu okuongoro kubeleo dala ndi amajansi kumina musamu abaiza ili bagende kubisage vya manyi bomu samfu bafiri de umbulaga okusira ku mudi ambushi ya kore daba na febanu abakezibola bebanko zi ambushi auliza mchitundu chechimu ajuki ya ndugune kusuga mnudu okusose Hezbollah nge kola ambushi ujuki la wiche wede ya kola ambushi abajasa na mwene nebalumizibwa nabala munana nebafa wakatimu ambushi abakurubanu jemakola auliza mchitundu echo mumbela yoke njini ngabo yetambula yiza ichi ya koze wakati auliza wona ajuki ya ndi yiza hili kati okula ambushi eno yiza hili ya sumbi ama je juki ya yunge dekubunji wawo jasabali mudwaniro era helikopita munana ezasobodde okuleta amajegano mu kitundu ekyo kozi kyade kimaze okuteekebwa ambushi yakoleddwa bwezaise kutaka ne bavaamu emundu neseka mudwaniro lye bayita Rambam eddwaniro liri mu ggwanga lya Israeli balita Rambam Hospital abajasiba ni jebadusidwa okwongera okulaba nga bongera okujjanjabwa mu bisago bafunye ebisago ne banu ne bafiira mu mbulaga ekyadiridde zaabadde bomu ezaleeteddwa okwongera okusirwa mu kitundu ekyo kila jukira burungi ero nakuleguru awuririza omulungi wabadde okulanaganira okulala okwabadde okw'amaanyi ennyo nnyini ddala mu katundu bakayita Misgavu ne Karit Alwalda wabadde emundu weyasekebukedde nga y'amaanyi bino byonna bigenze okubeerawo ng'omukumi omumyuka w'omuduumizi wa Hezbollah Deputy Secretary General wa Hezbollah bamwira Sheikh Naim Al-Qasim juke Naim Al-Qasim kati aliwo mulamu yatambuza ensonga mababili babata banga Hezbollah yaina omyuka yaina sekretari jenu bamwitanga Sheikh Hassan al-Nasrullah yaliwo kuntiko nekumako myuka wasoka gubayitanga Saifuddin nekumako myuka wokubiri gubayita Naim al-Qasim kakati Nasrullah bamuta ne Saifuddin nene bamuta kakati ono gubayita Naim al-Qasim yaliwo yagenda maso kongera okulambika ensonga zonna n'ogenda maso kongera okulamba ddala ng'ayongera okulagirira n'okulaga biki bitambula na buli kimu kyonna awuliriza munnaffe nga bwekigenda kitambula ajjukira ndi mu Iraq wali ata akabinja kalala kakuba ne mu ggwanga awuliriza eriyitibwa Yemen wali akakuba kakati Amerika kyakoze genza okulaba nga ebintu bitabuse abahuthi mu Yemen nga batabuse nnyo Amerika ng'erina okuba bunnambiro manga jukira ndi ebyokulwanyisa by'abahuthi kigambwa nti bitekebwa wansi muwansi muzi go down ndi Israeli enyonyi za Israeli bwe zigenda okusuula bomu ebomu zino zitezaabya mpuku zirimu byakulwanyisa bino okusobola okula nga babikuba n'okuviirayo ddala kati Amerika kyeyakoze jukira ndi Amerika etunka ne bannaffe bano Amerika obusungu yabugyewo ku yalumbye enfo z'abannaffe abahuthi mu Yemen Amerika obusungu yabugye luddawa bamaze kuba meri ya gwanga lya Amerika ku mazzi yabadde etise ebyamaguzi ekitundu ekimu eky'emmeeri nekikwata omuliro negamba no bwe bituuse wano kigenda kugenda maaso kwera okubirinda Amerika nesindika emu ku nyonyi ze bagiyita B2 eno ya mutawaana nnyo B2 yetika bomu ziri ekuba ekizimbe wangabula bakibayita amapeera wane Uganda nekifuuka nga obuugi ekuba empuku wansi yonna ne bikibanga ekintu kiterekekeddwa mu mpuku n'esobola okubanga yonna empuku esangibwa esobola okukola ki esobola okusaanyizibwawo ya ggwanga lya Amerika ennyonyi eno bagiyita B2 fighter jet ya mutawaana ddala emu ku nyonyi zina tekinologi ow'omulembe y'eggwanga lya Amerika era nga Amerika egyesiga nnyo Amerika temala gagireeta banga singa ogikuba neka ku ttaka kitegeeza nti Amerika oba ogikoze bubi Amerika eno ennyonyi z'ekika kino ekya B2 ennyonyi 21 ziyakakola eyina ennyonyi 21 yatandika ozikola mu mwaka gwa 1987 neddamu nezikola paka mu mwaka gwa 1987 paka mu 12
Amerika nemala emyaka 10 awuliriza ngatinaba kujeleta mu dwaniro bakyetegereza era neetandika okukozesebwa obutereevu mu mwaka gwa 1998 awuliriza wabula wakati mu byonna ebigenda maso kungera okutambula wadde maze bbanga naye buli kaseera bakyusa tekinologi buli kaseera bakyusa tekinologi wayo ennaku ezo bakimala okujongerako mu kujongeramu tekinologi omupya omulungi ddala bagiyita B-52 Amerika agikozeseza nga bigisuseeko abahuthi bafuusa abahuthi basindika drone mu Israeli ne ziyingira munda ne zikuba ne zoonoona n'esitule ennyonyi enu awuliriza okutwala bomu eno gyeyasudde ku ggwanga erya Yemen ng'ekigendereddwamu kwongera kuba nfo n'ebyokulwanyisa by'abahuuthi baadde bamanyi webiri naye nga buli nyonyi gye basindikayo okusuula bomu ebireka webiri nga tebikosezza n'olwekyo ne bisigala nga babikozesa okusindika drone buli wamu wonna paka lebagambe no tulina okwongera okuyingira mu kintu kino tukube enfo zino zonna okuzisanyawo ennyonyi eno ey'ekika kya B-2 awuliriza ey'eggwanga lya Amerika yasindikiddwa ne tekinologi ow'omulembe n'esindikibwa mu ggwanga lya Yemen n'erumba ekitundu mu Yemen awuliriza ekiri okumpi n'ekibuga ekiyitibwa Hodeida era we yasudde bomu eno kigambibwa ndi enfo abadde watereko ebyokulwanyisa bino awuliriza yasanyiziddwawo minisita wa defense wa Amerika bamuyita Austin bwe yabadde annyonnyola ku byonna yagambye tukubye enfo z'abannaffe abahuuthi olukuba olw'amaanyi ne tukuba underground facilities era zeteekebwamu ebyokulwanyisa bino nga ziyambisibwa okuteekebwamu ebyokulwanyisa eby'abahuuthi byonna tukakasa tusobodde okubya nga tubisaanyirizaawo ddala Jeno omukulu minisita wa defense yagambye ndi Amerika erina obusobozi obulumba n'okutajetinga facilities zonna eziba zisuubirwa nti zisobola kutuukwako n'ebyokulwanyisa ebyateekebwa wansi mu ttaka tulina obusobozi obusobola okusobola okugenda maaso okubisanyawo singa ddala tuba tusobodde okugenda maaso okwongera okulaba nga tukola kino kati waliwo TV emu eri mu ggwanga lya Yemen bagiyita Al Masira n'omukutu gw'amawulire jjukira ndi Al Masira waliwo satellite ezimu eziri mu bbanga mu bwengula bazita Al Masira waliwo ne radio bagiyita Al Masira ne mukutu gw'amawulire oguyitibwa Al Masira ogulipootinga ogw'amaanyi ennyo wakati mu byonna bagambye nti bwe babadde gugenda maaso kwongera okulambika wagambye nti ennyonyi ya Amerika bomu yasudde mu kibuga kye bayita Sana okumbi nawo awuliriza era nga kinajjukira bulungi ndi Amerika okuva mu mwaka gwa 2014 ebaitenda bakuddamu kukozesa ennyonyi eno mu bitundu bino okwongera okulaba nga ddala bagenda maaso kwongera okusuula bomu mu bifo nga bino era nga kino kyongedde okulambika wakati mu buli kimu omwogezi w'abahuuthi bamuyita Meja Jenu Yahya Saleh ye mwogezi w'abannaffe abalwanyi abahuuthi mu Yemen amangu ddala nga bakamala okubakulako obasuulako bomu eyo yavuddeyo n'agenda ku TV eno n'akakasa n'agamba kituufu bakoze obulumbaganyi mu bifo eby'enjawulo wabula n'asambajja n'agamba nti ebifo ebikoleddwako obulumbaganyi tebakubye nfo za byakulwanyisa byabwe si ze bakubye n'agamba nti bakubye ekizimbe ekiteeberezebwa okubeera nti mumuli ebyokulwanyisa ebyo naye nga tebibaddeemu ekyokumi kibadde kikozesebwa wakati mu kulaba nga bongera okutendekebwamu abantu baabwe mu kibuga kino Sana awuliriza mu kitundu ekyo mu mbeera nga byagenze mu maaso okwongera okutambula era wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kyatambudde awuliriza ajjukira nti abahuuthi bano bamaze ebbanga ddene nga emmeeri eziyita ku lyanja lya Red Sea n'ewala wonna nga baziremesa okutambula bazikuba badde eno abahuuthi ekigambwa nti batekebwamu sente n'okuwebwa emizinga gavumenti eggwanga lya Islamic Republic of Iran Iran mpowo ekigambo kyonna kyayogedde ku bino byonna Amerika byekoze ku bahuuthi awuliriza mu bifo eby'enjawulo ng'ebigenda mu maaso nga bitambula ajjukira nti Amerika gye buvuddeyo katono yasinziira ku nkambi y'amagye ga gavumenti eggwanga lya Amerika e Qatar